Okutandikira musaza busira abantu abasukka mu lukumi abeewandiisa mu bibiina by'okumiruka eby'enkulaakulana nga bayita mu nkola eya parliament model mu bitundu eby'Entebbe batandise okuterebuka n'okuggwamu essuubi olw'obukwakulizo obubalemesezza ab'obukiiko sente okuzijja kwa akawunti. Omusasi waffe Kakooza George William yalina ebikira ku bino. Okuva enkola eno ya parish development model yatandika okwogerwako ng'emu ku nkola gavumenti gy'ereese okubulula bannansi nga bayita mu bibiina eby'okumiruka nga buli muluka gwalina okwewa obukadde 17 naye ekisinga okwewunyisa emiruka egisinga tegyaweza sente ezabasuubizibwa. CBS ekoze okunoonyereza ku nsonga ya parish development model w'etuuse okuva lwe yatandika okuyingira ng'amakanda tugasimbye muluka ogw'enkumba era ssentebe w'akakiiko akakulira enteekateeka ya parish development model Bogerero Nadi atutegeezezza nti nga nkumba bawandiika ebibiina ebisoba mu 15 nga buli kibiina kirimu abantu 15 ku 30 kyokka ekyasinga okubeewuunyisa bagulawo akawunti ne balinda obukadde 17 kyokka bafunako obukadde 10.8 n'ekintu. Ssente ezo okuvalo ezajja twaddayo okweri bakama baffe okulaba ngeri ki gye tuyinza okubanga tutandika okukozesa sente zino, naye batugamba nti sente zino tezisobola kuvaako kubanga zitandika okukola. Eze miliyoni 10 mwemitwalana kati grupu ezo 15 zaali ziyina okufuna certificate wamu ne constitution olonno sente ezo baleke bazisumulule. Ate mu luvannyuma nnyo batugamba nti bakizuula nti sente zino tebasobola zitulekera feka omuluka. Bogera agamba nti enteekateeka eno yalibadde etunulwamu bunnambiro abakulu abaagireeta okuganyula bannayuganda ababadde batandise okuggwamu essuubi. Kubanga town council ne district bakugamba nti sente ezo bo tezaayitira mu prosesi zaabo. Ensonga eno ya parish model ekyamazima tena bakoterera era bangi baalina essuubi mu nteekateeka y'omukulembeze w'eggwanga eya PDM, naye okusinziira entambula gy'etambuddemu ate eyongedde okumalamu bannayuganda amaanyi ne balabiradde ebisuubizo by'omukulembeze w'eggwanga ng'ebitali bisuubizo ng'obwafuuka obulimba okubakookondo. Ku CBS FM ey'obujjajja, nze George William Kakooza, Entebbe. Ate musaza Butambala, poliisi ye Butambala egalidde abavubuka 5 kubigambibwa nti be babadde bateega abagoba ba pikipiki eza boda boda ne babakuba ne babatta n'abalala ne babalumya n'oluvannyuma ne babba pikipiki zaabwe. Kyewuunyisa bonna bana 5 abakwatiddwa ate bavuzi ba pikipiki eza boda boda ku stage ez'enjawulo mu kabuga ak'omubulo mu Butambala. Abakwate bategeerekeseeko erinnya limulimu nga kuliko ofuna agambibwa nti yabadde abaduumira saako Katwere ng'ate omulala ye Yowaasi, kuliko Kyagaba wamu ne Beni ng'ono ye Beni okusinga abadde akola gwa kuvuga banne nga bagenda okubba. Bano okukwatibwa kizeewo oluvannyuma lw'obubbi bwa pikipiki obususse ku byalo eby'eggombola y'ebulo Butambala nga mulimu n'okutta abagoba ba boda boda nga yasembyeyo okutemwatemwa yesinna bulya Peter nga kakana ali mu ddwaliro ly'e Nakasero mu Kampala gy'apookyeza. Abantu bana 5 okukwatibwa olukiiko olwayitiddwa nnyinintebe wa boda boda mu disitulikiti ye Butambala Sulaimani Kawooya lwasoose kutuula era ba boda boda bannaabwe ne babalonkomola poliisi ne bakwata nga kaakano bakuumirwa ku kitebe kya poliisi ey'ekibibi e Butambala. Abamu ku ba boda boda mu ggombola y'ebulo bagambye nti bakolera mu kutya olw'okuba nti ennaku zino kizibu okukola ne basusse essaawa 2 ez'ekiro nti kubanga kumpi buli awali ensiko ababbi babeerawo nga bateeze. Yennyini ntebe wa ba boda boda w'eggombola y'ebulo Ali Kaddu agambye nti ne poliisi y'ebulo tebayambye olw'okuba bwe bakwata be bateeberezebwa okuba ababbi poliisi ebatanga tebatwaliddwa mu kkooti. Bibennyamivu nnyo olw'obubbi obuyitiridde mu ggombola yaffe y'abulo nga poliisi tetuyambye obudde obwegweresaawo okuva ku ssaawa emu okutuuka ku ssaawa 2-3 oba tokyasobola kusala okuva mu bulo okudda ebweru wa bulo okugeza wali ekaalo okugeza okusomoka okuva mu bulo okugenda ekitundu okugeza okuva mu bulo okugenda ekanuni watokyasobola kusomoka busenyi obwo bwonna.
Musaza Buddu oluvanyuma lwa senkagale wa Democratic Party munnamateeka Norbert Mao okulayi eyakalayiranga minister wa semateeka Nesige Damuzi okulumiriza nti abamu ku bannakibiina kyakulembera bamanyi ku ndagaano gye yakoze ku lw'omukago ogwa DP ne NRM bannakibiina ekyotera batuzizza olukiiko olw'amangu baagala olukiiko lw'ekibiina olwa NEC lutuzibwe mangu bategeere ekiddako. Omusasi wa Fesozi Sechimpi Lwazi katuwe bikira ku bino. Mu lukiiko lw'abanna DP olutudde mu kibuga kyotera nga lubadde lukubizibwa omutesitesi w'ekibiina kino mu disitulikiti eno Charles Mande Lugumya basazeewo nti olukiiko lwa waggulu luyite National Executive Committee banyonyole bulungi ku bigenderwa by'omukago ogwa NRM gwe yakoze n'ekibiina kya Democratic Party. Mande Charles Lugumya nga lwamu ne banne bagamba nti bakoyo kuwudisibwa ebigambo bya President General Norbert Mao ngategeezanga abanga bannaddipi abamu naddala batula ku lukiiko olufuzi nga bamanyi ku nsonga zino ez'omukago kyokkanga bo bannanyini kibiina naddala abali ku mitendere gy'enjawulo nga bagamba nti enteekateeka eno yabaleka bbali. Baagala bannyonnyolwe enteekateeka n'ebirungi ebiri mu mukago guno kyokkanga bagamba nti bo tebasobola kwabula ekibiina kyabwe kya Democratic Party ne bayingira mu NRM. Tusazeewo neeke ya DP eyite mu bwangu National Council banyonyole ebigenda mu maaso mu kibiina kyaffe ng'ekizimba tekinasamba ddagala. Abakulembeze abaasooka tubasabye nabo bayingire mu nsonga zino olw'okutaasa ekibiina kyaffe ku lw'amazima n'obwenkanya okuggyawo jjogo erikoleddwa eri ekibiina kyaffe. Olukiiko luno era lusazeewo nti bagenda kuddamu okutalaga districts zonna zonna ezirimu banna DP kyokka nga ku mulundi guno basaba ne amyuka omukulembeze wa DP mu kitundu ekya Buganda omukulu Mukasambidde okuvaayo naye okubaako byannyonnyola banna DP naddala mu kitundu kyatwala okusobola okunnyonnyoka obulungi ensonga z'ekibiina ze bagamenti zifuuse nattabula. Ku lwa CBS FM radio y'obujjajja nze Sose Kimpi Lwazi kyotera. Ate musaza maogola abantu bana basimatuse okufiira mu kabenje motoka ebadde ku misinde egyayiriyiribwa eremeredde omugoba waayo n'etomera omuvuzi w'amata ku pikipiki olwo n'egwa ne yeefuula emirundi egiwerako. Omusasi waffe omulangira James Ssekabiito y'alina ebikira ku bino. Akabenje kano kagudde wakati w'ekyebongotoko ne Kayunga mu ggombolola ye Matete ku luguudo oluva e Matete okudda embirizi motoka ekika kya Toyota Wish namba UBL 021M bweremeredde omugoba waayo n'erumba abadde ku pikipiki ng'asibyeko ebidomola by'amata ategerekiseko eryakyozo n'emumenyaamenya olunaddusibwa mu ddwaliro ewabbamu nabo abalabye nga tebajja kumusobola ne bamwongerayo mu ddwaliro ekkulu e Masaka. Motoka ebadde eva kuludda olw'embirizi ng'ejja Matete atengo wa pikipiki ye ava kuludda olw'e Matete ng'adda mbirizi. Abeerabiddeko n'aga bagambye nti motoka ebaddemu abantu basatu abateeberezebwa okubanga babadde batamidde olw'emisinde gye babaddeko n'eccupa z'omwenge eziwerako ezisangiddwa munda mu motoka n'eremererwa omugoba waayo n'erumba owa pikipiki olwo motoka ne yeefuula emirundi egiwezeeko era ababaddemu ebakasuse kasuse era olumaze okuvaamu olwo nabo ne bateekawo kakokola atondeka nnyuma. Emotoka kika kya wish badde eva ku lw'embirizi ng'edda Matete ne basangagana n'owa piki abadde aweesa amata ne bakubagana keyononese nnyo era traffic wetuukire nga n'abatuuze baagala kunyagulula bibaddemu naye traffic ekoze kinene nnyo okulaba nti etaakiriza emberere moloka n'etwalibwa polisi lwe tulabye emmotoka weegudde ne betulabye emmotoka munda kirabika wawishi badde batamidde abalungi wa badde batuukana okasozi nga bakkirira abadde mu wish badde bagenzi okuva mu motoka nga banyweddemu nga batamidde naye emmotoka yeefudde emirundi esatu nemala n'etuula. Nze Gimesekabiito ku lwa CBS wano esembabule. Musaza busira abatuuze ku kyalo kikaaye mu ggombolola ye Kasanje mu disitulikiti eyewa Kiso baguddemu ekyekango bwe bakedde okugwa ku mulambo gw'omuntu ateeberezebwa nti munnansi wa Congo ng'afiiridde mu nnyumba mu ngeri etannategeerekeka. Abamu ku batuuze ku kyalo kino bagamba nti enfa y'omukulu ono eriko ebibuuzo biyitirivu obungi kubanga abadde mu abaddenga yakasenga mu kitundu ekyo. Abatuuze mu ngeri embaga nti poliisi y'omu kitundu etuuseewo mu kifo awafiiridde omuntu ono naye ate omulambo egulesewo nga n'okutuuka kaakano gukyaliwo tegunnaba kukwatibwako. Bajja ne basenga kuno omwaka mulambo emabega era baali bakajja maama waabwe n'afa ne basigala abaana babiri omuwala n'omulenzi naye era poliisi yazze ekiro naye omulambo teyagututte tutuuseewo kati nga
weguli guchari wampaka kati. Tetu sabola kumanya dala chamu tu seko. Nendo zera vizibu vyansi nga wovimanyi. Kuganga vavade batera nyomula banga. Atude ye umisei. Karabi kade nevi musumbu. Okudda yo musaza buddu abo buyinza mu district ye Kalungu bavudde mu mbeera ne bagaana okutongoza ebizimbe eby'amasomero ebyazimbiddwa mu ggombola ye Bukulula oluvannyuma lw'okukizuula nti byazimbiddwa mu ngeri ya gadibenga lye ekittattana ssente ez'omuwi w'omusolo omusasi wa fensi Buga Muzaffalu y'alina ebisingawo. Abakulu abavudde mu mbeera ne bagaana okutongoza ebizimbe by'amasomero kubaddeko ssentebe wa district ye Kalungu Nyombi mu kibika Amadi saka akulira abakozi n'emirimu e Kalungu Kao Ochen James Andrew diso wa Kalungu Kenneth Katunji ssentebe w'eggombolola ye Bukulula bazadde Kaweesa n'abakulu abalala nga bano okuva mu mbeera babadde ku ssomero lya government erya Namwanzi Primary School ng'eno district yazimbyeyo kaabuyonjo saka ku ssomero lya St. Benedict Buyukuzi Primary School nga wano district ye Kalungu yazimbyewo ebibiina bibiri bino byawe mmense obukadde bw'ensimbi nkaaga mu butaanu kyokka wano ku St. Benedict Buyikuzi abakulu basanze ekizimbe ba contractor kye baakajjako engalo nga kyonna kijjudde nyanfa nga n'entebe ezibadde zirina okubeera mu bibiina bino tebaziteekamu era abakulu kata bagweyo wano ekigo amabaati agalanje myufu agateekeddwa ku kizimbe kino basanze gonna gaaperuka dda nga gaava mu kala yaago ekijja bakulu bano mu mbeera ne beekywakywana ebyokutongoza omulimu guno ne babiyimiriza ssentebe wa district ye Kalungu Nyombi mu kibika Amadi wakati mu busungu obungi asabe ba contractor abakola emirimu mu district ye Kalungu naddala abo abazimba ebizimbe balowooze nnyo ku nsi yaabwe erona abasabye babeere n'omutima ogulumirirwa ssente z'abandi ez'omuwi w'omusolo. Langi y'amabaati ago ekyuse oba tekyuse soze we nayitirawo langi y'amabaati ago bwe yali efaanana eperuse yalinga nkwafu nnyo kati eringa oba bagamyusiza simanyi kati awenjagala okusabira yingini ya mufiyochu tulage ku kolite y'amabaati eyo yalina okubaawo n'ago ogakebere bwe gabasige gakaserukule kagatwale ako ku lwa CBS Radio y'obujjajja nsubuga Muzaffalu e Kalungu mu Buddu. Musaza Mahogolo mubaka walu emiyaga mu parliament Theodore Sekikubo ne nyinyi ntebe wa district ye Sembabule wamu n'adumira police Sembabule basiitaanye okumatiza abatuuze b'ennyamiringo mu ggombola ye Bulongo okusuula ku bbali ekiteeso kyabwe kye babadde balina okujja mu nyinyi ntebe waabwe obwesige. Abatuuze b'ennyamiringo bakoze ekiwandiiko mwe batadde ensonga musanvu ze bavunaana nyinyi ntebe w'ekyalo kyabwe Fred Bakulu era nga baagala agobwe mu kifo ekyo. Ku nsonga zino omusanvu ezibadde zivunaanibwa ono okukozesa obi ya FCA okukwata n'okuwamba abaana n'abakazi okwambala ebyambalo ebyefaananyirizaako ebyamagye okukolagana n'abagagga okubba okwenyigira mu kukumpanya n'okubba ettaka wamu n'okukozesa obubi sitampu y'ekitundu. Mu lukiiko olutudde ku kyalo kino abatuuza awatali kwesalamu babadde bafunvubidde ono okumuggyamu obwesige nga bagamba nti buli kimu bakikoze naddala okwekubira enduulu ku poliisi ne mu kkooti naye ng'ono ateebwa ng'ate tebategedde. Mubaka Theodore Sekikubo yegayiridde abatuuze bano nyini ntebe ono bamwongereyo obudde yeetereeze. Nabwe ekyo nikyo ndikubashabira banywani bangi nka nk'omwebembezi wanyu kandi nka munywani wanyu buli banywani bangi nka munywani wanyu ninkibashaba ntakeije mu izooba ryanjye ry'okubanza nkaba MP owayenegeza omubakyamani kubanga bagamba atajjukira epala kuwankadde nikyo nanishaba nk'ekiteeso chairman Rembo nanishaba kandi twakikiriza nawo nimanya ngu muyine ebizibu mukirize olwaleero luno ekikulu kya byona kasabwine tokugira ki tekujuna kandi obo muyine na bwine ndije y'abandizi. Omuduumizi wa poliisi Sembabule Rogers Kapere agambye nti y'obuzibu asinze kubusanga ku bakulembeze bennyini abalemereddwa okukola omulimu gwabwe naddala okutuuza enkiiko nga zino okumalawo obutakkaanya mu kitundu era abasuubizza okubateera poliisi mu kitundu kino. Awali obuzibu tunoonya engeri gye tusobola okubugonjoolamu nga tetugenze na ku poliisi. Enkungaana nga zino tugamba it's one of the revolutionary methods of one. Bw'obeera omukulembeze olina okwetanira ennyo enkungaana bweziti kubanga mu nkungaana bweziti wetumalirawo ebizibu ebitawaanya mu kitundu netubijjayo ate netubinogera ki eddagala.
Nyini ntebe wa district esemba bule Patrick Nkalubo awadde nyini ntebe Fredi Bakulu amagezi abere mweto wazeri abantu bakulembera nokwe walokuwe nyigira mubikolwa ebimwogeddwako. Ye Fredi Bakulu yetonze olwezi mu kunsobiza zakola na asaba asonyiwe nti kubanga naye muntu ne wandibaddenga bakulembeze basobodde okuoya oya abatuuze naye bagenze beweranga bawera nkolokoto nti kekamutanda n'abaako ensobi yonna endala gyakola awatali kulonzalonza bagenda kumujjamu obwesige. Musaza Kyaddondo senkulu w'ekitongole ky'Enterprise Uganda Charles Okichi bannayuganda bawadde amagezi ku ngeri gye bayinza okuwangalira mu mirimu gye bakola ne basobola okugitufunamu wakati mu mbeera enzibu ey'ebyenfuna eriwo kaakano. Chazo Okichi agamba nti abakozi b'emirimu abanaafuna mirimu gyabwe beba abatunda ebintu n'obuweereza ebituukiridde ebiri ku mutindo abo bye babiguza gwe beetaaga. I'm buying this water because I'm hoping it is neat, it's clean. If I take it, it should quench my thirst. If that is fulfilled and I'm able to buy it, the next day I'm coming again and again and again and again. If I do that, that means condition number one has been fulfilled. The customers will keep coming back. Binono omukulu ono abyogeredde mu kutongoza akazannyo akafuuka miliyoni ya nga keka sizoni ey'okubiri akaba Nairo Breweries nga bano bakategese n'enteekateeka ey'okwanirira bizinensi mu magezi ag'ebyenfuna wamu n'ensimbi zennyini. Aba Nairo Breweries nga bayita mu mukulu atwala ebyensonga ez'okukolagana n'abantu wamu n'ebyamateeka ona Peter Komoloiti bategeezezza nti kampuni eno emaze okuteekawo ensimbi obukadde 10 mu kazannyo kano aka emilioniya era nga zigenda kugabibwa mu bbanga lya sabiiti 5. Musaza Kabule Bugumu lyeyongedde mu nkambi ya ttiimu y'essaza eryo nga beetegekera omupiira ogw'amasaza ku lw'omukaaga luno ng'omubaka mu Paalamenti owa Kabula nga yennyini ntebe w'olukiiko oluddukanya ttiimu ya Kabula NOC Asiimwe awaddeyo ensimbi akakadde kalamba ze yasuubiza singa ttiimu eno ewangula omupiira gwayo ne buweekula. Ttiimu ya Kabula egenda kukyaza ttiimu y'essaza Gomba mu kisaawe eky'eggombolola ya Ssaabawaali Kaliiro. Mugambe Stuart omusuubuzi mu kibuga ky'eryantonde ya tusiza obubaka obwamubaka Asiimwe obw'ensimbi akakadde akalamba ke yasuubizanga ttiimu ye ewangudde era naye n'agattako ensimbi endala 250,000 okudduukirira ttiimu ya Kabula. Zino zaabwe ez'okuwangula si za ttiimu naye nange ng'omuntu n'engamba kampe y'omuganda gw'emitwalo 5 gwakuddukanya ttiimu. Amina. Amyuka nyini ntebe wa ttiimu y'essaza Kabula Solomon Lusambya yebazizza omubaka Enos Asiimwe olw'obweyamo bwe yakola era n'asuubiza bannakabula nti ttiimu eno ku mulundi guno yaakuva mu kibinja. Suubira kweyama nti kati ttiimu yakyuka egenda kuba ng'egoba emipiira era baakirabyeko twagenze badde akulembedde ekibinja ate finalist omwaka oguwedde ne tumukubira ewaka. Tweyama nti tugenda kwongeramu amaanyi mu ttiimu tulabe nga tugobera tuva mu kibinja. Dokita Aisha Tumuhaire yawaddeyo ensimbi 225,000 okuyamba ku ttiimu eno ey'essaza Kabula. Mu masaza Kyaddondo ne Busira abakugu mu byobulamu mu disitulikiti ey'Wakiso balabudde ku birwadde ebiva ku kukuuma kasasiro mu maka n'atayokebwa nga bino byeyongedde nnyo mu disitulikiti eno. Okulabula kuno kukoleddwa abakugu mu byobulamu abakulembeddwamu Jeff Barton Ssemuddu okuva mu minisitule y'ebyobulamu nga bali mu kusomesa abasawo ab'enjawulo ew'Wakiso. Amyuka akulira ebyobulamu mu disitulikiti y'Wakiso David Sekabiga naye asinzidde wano n'alaga obulwa obuva mu kukuuma kasasiro mu maka n'atayokebwa nga kye kireetedde endwadde okweyongera. Omukulu Ssekaboga alambisebwa ati eŋŋaana emirimu egikolerwa mu Wakiso mirimu mingi. Tulina ekifo we basuula kasasiro ekiteezi kinene. Bw'olaba engeri abantu gye bakola nga tebalina bibikka oba bikuuma mibiri gyabwe nga bali exposed mu luzungu bwe bakiyita ne weesanga nga bafuna obulwadde obw'enjawulo. Abantu abakola mu mabaala, tulina abantu abakola mu zisawuna nnyingi, tufunye cases nnyingi eza sawuna ezaabise. Naye n'otuuka okubuuza nannyini sawuna nti omuntu ayingiriramu ku muliro gw'enkana wa temperature yenkana wa nga naye tamanyi.
Ate Jeff Barton isemudu arabu dabantu okwege ndereza ne moto kezoru kale zebata ambulida mu. Ezita fibu akonti nazo zifuse zobu labe mkusasa anyendu wade mu district ye wachiso. So owa traffic na imirize moto kanake bila third party, side mirror, indicator, mpira, ni ila vilo kebila service. Abantu watu demu moto keyo, amadili satege gula, abantu tebasa, moto ke pumping a black fumes ezo mu atmosphere, abantu nebalu wale mbuto. Bannaffe amawulire agavudde mu bitundu bya Buganda bwe gatyo bwe gagenze tova kuladi eyo bujjajja.